Elugogo KCCAFC abakulembe deliji kubonera 3-9 mpira 18 bachaza bidko FC etendekebwa kefa kisala yaliko munyenye ya KCCAFC mu myaka gy'ekyenda. Bidko FC okusinziira ku kifo ky'erimu eky'omunaana n'obubonera 24 KCCAFC okubanga eri waka ebeera n'enkizo nnene okuwangula omupiira guno wabula ng'erina okwegendereza olw'okuba nti tekubangako ku Bidko FC. Wabula omuwutanyi Hassan Waswa yakkiriziddwa FIFA okuzannyira KCCA tasuubira kuzannya nkya olw'okubanga tanatuuka na mutindo omutendesi George Best Nsimbe gw'amwagalako. Hassan Waswa welea yabusinze abasambi bange abamu naddala aba junior player naye obuzibu obuliwo nti sinza mutandisa mupiira gwange kubanga tannaba kubeera ludde kufitinga bulungi mu ttiimu yange bwoba omusambi mulungi nnyo naye ye muntu eyeetaaga okugyamu obuziga wakati kubanga mbadde nina ekintu ky'ensamba kyatasinza kutandikira okusamba. Ewankulu ku kuba champion ba season yewedde aba Express FC bachaza Water FC nga beetaaga buwanguzi bwongera okwesamba ebifo bya wansi ate nga Express eri mu kifo kya 11 n'obubonera 2-2. Wabula aba Water FC nga bakulembeddwamu captain waabwe Emmanuel Baliejusa basuubizza okukola kyonna ekisoboka okulaba ng'obuwanguzi bwabwe obusooka mu season eno babufuna ku Express FC encha ewankulu kuku. Nti okusemba wansi tekitegeeza nti tuli banafu. Osanga tusembye kwanto mukisate gubaddewo naye okutandika na kati weguli nkyera tugenda gukozesa sote bajanga balowooza nti baze kwato babogoya wakugira bizo ti kumenyamu so naffe kutulowooza otandikira obaana bekola badde balowooza nti balina ofuna obubona bwa wota tekigenda kuba kyangu. Abalala abali mu nsiike enkya ekira bannyinimu abakirwa yanga abali mu ky'omusanvu ku bubonera 2-4 bakyaza esivira abali mu ky'okusatu ku bubonera 3-3. Ebuyu kwe Vipers abokubiri ku bubonera 3-7 bambalagana ne Victoria University abali mu ky'okuna ku bubonera 3-3. Mu Kakindu Stadium ejjinja Victors FC erwana obutasalwako nga bali mu kifo kya 14 n'obubonera 15 nga balina Simba eri mu kifo ky'omukaaga n'obubonera 2-5. Gwentebe FC ne URA FC gujuluddwa olw'okuba nti URA babadde baakadda okuva Cameroon gye balemaganidde ne bannyinimu aba Cotton Sport FC mu luzannyo olwasoose olw'empaka za Orange Calf Champions League.